Analysis gwogenda okuwuliramu eno vidiyo yali wakukolebwa mwezi gwa 7. Byonna byogenda okuwulira muno byazuulibwa, byategeerebwa mu mwezi gwa 7. Okusinziira ku ttiimu gye tukolagana nayo nga vidiyo ezimu zinaafuluma wano ku intaneti, twakkiriziganye ne tusalawo nti byonna bye tuzudde tugenda kubiyita nga wabula ennaku mbale mu kulonda. Mpulirizaamu katono. Mu bintu by'ogenda okuwulira wano, ogenda kweyongera okukyawa abantu abamu mu Buganda, ogenda kweyongera obusungu, wabula ate ogenda kukitegeera nti General Museveni gw'obadde otwala ng'omugezi, wadde nga tosobola kugamba nti musiru completely, ate ogenda kukitegeera nti abadde mugezi bbanga lyonna fe abaali beebaka. Mpulirizaamu. Work plan ya General Museveni ng'ekulembeddwamu Annet Anita Amongi ne Tayebwa, ng'eri backed by Muhoozi ne Salimu Saleh, naye ng'abalala bali mu equation y'emu mu work plan eno mwe muli ekibiina kya PFF. Osobola okubuuza Ssemujju Nganda ne Erias Lukwago. Mwe muli n'akabinja ka Mathias Mpuuga konna. Kati kankutwale mu lukwe oluli emabega w'okuwanduukulula ababaka ba NUP. Mpulirizaamu. Ekyokuwanduukulula ababaka ba NUP mu lwokaano gwe kye baagala okukuguza nti bali mu kunafuya NUP oba balaga obunafu bwa NUP mu babaka baayo, njagala ompulirize. Ekyo kirina olukwe oluli emabega. Eyo work plan ebiseeki kye bataagala olabe. Ekyo kye twategeera mu mwezi ogw'omusanvu, wabula ne tubeera advised nti bino tubyogere nga wabula nnaku bunaku ku kulonda. Wogenda okutegeerera akabinja ka PFF akalimu bano ba Erias Lukwago, Ssemujju Nganda, Mathias Mpuuga n'abasigadde, kati njagala obateeke ku sowaani obategeere bulungi. Kankutwale mu analysis. General Museveni bamugamba era bamukakasa nti ku mulundi guno tosobola kuwona Kyagulanyi. Mpulirizaamu. Bamukakasa nti tasobola kuwona Robert Kyagulanyi Ssentamu ku kalulu, era bamugamba senga aba akukubya akalulu walina okubaawo contingency plan emujja mu kibalo. Endowooza zaabwe eziri so shallow and narrow bwe zaabagamba mu work plan ya Annet Anita Amongi, General Museveni gye yagula, eri backed up by Muhoozi ne Salimu Saleh, nga kwogasse n'akabinja kano aka PFF, nga ogasseko n'erisajja li Mathias Mpuuga ne banne bonna mu lukwe mwebali mweno work plan. Gwe tuula wano nze nkuwa analysis. General Museveni yali convinced nti Kyagulanyi agenda kukuba akalulu hands down. Kkiriza gaana, bagenda mu kyosobola okuyita contingency plan, plan B, nti senga abakubye mu kalulu tuteekewo plan egenda okumuggyamu obwesigwa mu paliamenti. Mpuliriza bino ebigambo, njagala tugende empola. Okumuggyamu obwesigwa mu paliamenti si ye mission oba si ye contingency plan eyo. Part 1, tuula wano nkulage ekiri emabega w'okuggyamu ababaka. Museveni bamugamba NUP soko giggyemu wano ku babaka mu contingency plan, okiguze eggwanga nti olwedde teyalina babaka wakati nga Kyagulanyi amaze okukuba akalulu nga kuwangudde ku bwa pulezidenti. Tukozese paliamenti, wadde sipiika agenda kubeera wuwe n'abasigadde, tumuggyemu obwesigwa. Bwe tumala omugyamu obwesigwa ku kifo ekyo ne tumuggyako mbu nga tusinzidde mu mateeka ne opposition. Njagala ompulirize bulungi. Eno ye work plan ya General Museveni egenda okubeerawo mu kaseera ako, ebeere nga si ye ate nga si NRM. Kankutwale mu vidiyo. Abasinga ku mmwe muzze muwulira ebigambo bya erisajja li Mathias Mpuuga. Mathias Mpuuga takola yekka, akola n'ekibiina kya PFF backdoor. Mathias Mpuuga ali backed up directly ne state, nga bamusuubiza nti ababaka 89 abagenda okugira ku tiketi ye, wadde gwe tobalaba, bonna bagenda kuyitawo 100%. Nkugambye, eno analysis eri best ku factual. Ayagala okukakasa byenjogera, ddayo mu statement za Mathias Mpuuga ez'ogwomusanvu gwa munaana n'ogwomwenda eziri recent, ng'akugamba ababaka bonna baleese agenda kubatwala mu parliament. Bwe wetegereza ebigambo bye ne bode ye muntu ayogera nga Alaga ali assured, ali completely sure nti tewagenda kubeera competition, wabula ababaka bano agenda kubafuna. Kati nkutwala ku mulamwa. Bawandukulula ababaka ba NUP basobole okuyisawo ababaka ba Mpuuga ne PFF. Omukulembeze nga bw'akuba General Museveni akalulu, mbu mu ndowooza yaabwe ennafu, ne bamuggyamu obwesigwe mu Parliament, nti ekibiina kya National Unity Platform bakijja ku maapu, kibeere nga tekisobola yadde n'okutwala obwa leader of the opposition. Mentality yaabwe webagamba General Museveni yali convinced nti Kyagulanyi tusobola omureplacinga n'omuntu waffe, nti wadde nga agenda tukuba akalulu, tugenda kumugjayo ku kifo ky'obukulembeze, naye ate ne mu kifo kyabaddemu ekya opposition tumugjawo, tuteekewo owaffe. Muhoozi abiyingiriramuwa? Baplanninga okuleeta Muhoozi alongside the way nga bakozesa, mbu okusinziira ku analysis ali factual, opposition egenda okubeerawo mbwe eya Mathias Mpuuga, gwe bagenda okuyisizamu ababaka 89, abasinga nga babatadde mu bitundu bya Northern Uganda. Nkugambye, bino ebintu biri factual, ye pulaani ya Museveni gyabadde amanyi nti yakweka. Abasinga nga bava mu bitundu bya Northern Uganda. Mbu omukulembeze nga bamugyemu obwesigwe, ne ku opposition bagenda kuba bataddewo waabwe Mathias Mpuuga. Yoyo Museveni gwobadde otwala nti mugezi. Mpuliriza, alaba akatambi kano. Bino tebiri meant kunyiiza yadde okukunakuwaza, bino biri meant kusanyusa. Wulira wano, General Museveni, nkimanyi ku oli ogenda kulaba ne banno eyakuwadde gwe ge wayise amagezi, yakuwadde masiru. Kati alaba akatambi kano, mpuliriza. Ensonga lwaki vidiyo eno ngikoze mu kaseera kano, analysis ono, nsonga lwaki mutadde mu kaseera kano, ndi wano kwanjulira olukwe lwa PFF, Mathias Mpuuga n'akabiina ke ng'ali backed by Anet Anita Amongi, nga ne ssente ziva direct mu state, nti baplanninga okumuwa ababaka okuva mu bitundu okusinga ebya Northern Uganda, mbu ajje n'ababaka nga 80, omukulembeze waffe nga wangudde oba pulezidenti, nga bamaze mbu okukozesa Paliamenti omugjamu obwesigwa, kuba ne opposition mbw egenda kukkiriziganya n'aba NRM mu maafi waabwe kye bali mu kubala. Jjamu ababaka be. Kati Mpuuga mbu bamuzimbe nga opposition leader waabwe. Wulira emitwe egiri dense, abalowooza mu ngeri ey'akasoobo eyakikwata mpola. General Museveni, kino kankikubuulire nga nkutunudde mu maaso. Kyagulanyi ne mumuggyako ababaka bonna ne bakansala bonna, atuli wano kankuddiremu amagezi gajje. Kyagulanyi ne bwoba omuggyeko buli muntu amwetoolodde, ne bwomuggyako mukyala we, atuli wano toyina kyogenda mugambayo. Ate kyakubiri, ayakuwadde amasiru ye yakulowoozesezza nti legitimacy ya Kyagulanyi okubeera omukulembeze egenda kusalirwawo bitongole byofuga. Gwe bakugambye tumaze okumuwanguza oba pulezidenti, nti ate kati Paliamenti yegenda okusalawo oba yabeera oba taba, nga ffe tumaze abangi okumuwanguza. Emitwe mulina mikalu. Mpuliriza, alaba akatambi kano, njagala onyiigira ekisajja ki Mathias Mpuuga, nyiigira Nsereko, nyigira Abedi Bwanika, nyigira Semuju Ŋŋanda ne Erias Lukwago. Kino bakimanyiiko, era nabo be bamu ku be basuubiza nti bagenda kufuna landslide victory. Entegeeza ki? Buli muntu awa eyesimbye ku bino ebisajja, era omukulembeze wange nkusaba, bwe tuba tubadde tulina ba agenti babiri ku bino ebisajja byonna, PFF n'abasigadde bampuuga, twongeze ba agenti babeere bataano bataano. Bano Museveni aplanninga obabbira akalulu ka landslide. Obusungu bwo njagala obuteeke ku bisajja bino. Bino byo tebiteekeddwa yadde okufuna yadde 30% mu bitundu mwe byesimbye. Waka pulaani yaabwe tugitta mu nnaku zisemba. Ensonga lwaki vidiyo eno saagikola mangu, baali basobola okukyusaamu. Tugikoze late nga tebalina kyakikolera. Londa Kyagulanyi na manvuuli, suula ebisajja bino byonna.